amulabyeko ayinza okuba ng'oboli awo alina obuzibu bwe yafunye genda ku poliisi ewakiso. Omulambo gw'abadde ssaabawandiisi w'ekibiina kya DP Matia Nsubuga Birekeraawo gujjiddwa ku kesi Kukes Hospital gye yafiiridde olunaku olw'eggulo ne gutwalibwa ku Uganda Funeral Service. Nsubuga yafudde oluvannyuma lw'okulumbibwa obulwadde obw'okusannyala ku lwokutaano era ng'entegeka ez'okumukungubagira nazo zifulumye. Oluvannyuma lwa ssaabawandiisi wa DP Matia Nsubuga Birekeraawo okufa mu kiro ekikezizo olwaleero nga zikunukiza okubeera essaawa esatu ku Kukes Hospital bannakibiina kya DP nga bakulembeddwamu Ssenkaggale wa DP Norbert Mao bakuŋŋanye mu bwangu wakatumiranga n'ebiwobe. Ono yafudde obulwadde bw'okusannyalala obwamulumba ku lwokutaano lwa wiiki ewedde ku Colin House ng'agenze okusinkana nnannyikizimbe era we yagweramu amaanyi ku matyagalira abakungwazi bakeddeko ye maka agenda lumunye okusaasira ku b'enganda okulinda mwandu Jennifer Nsubuga. Stroke yavudde ku blood clot veso yabadde emalwa emabega w'obutu yabadde na clot nga tasobola abadde yokulinakulira oludda olwa gavumenti mu Paalamenti winikiza n'abalala omugezi bamwogeddeko ng'omusajja omutabaganya. Ne bannakibiina kya DP okuli omubaka Medadi Lubega Ssegona Isa Kikungwe n'abalala batendereza obukakamu obw'omusajja ono. Baddewo okugatta emigigi egy'enjawulo abalala nga balina obusungu obuluso bwatuusa okukalamuka mwami Nsubuga abaddewo okukakkanya bamuleka okuli omuzaana Mario Nankya ne Steven Mubiru kitaye bamwogeddeko ng'omuntu atasangika. Kwa saa mkago mula mugujidwa ku Kukes Hospital negukwa sibo omaka wikabula kaunte kakoza James ni Dr. Siranda jira dingo ne miyoka wa saa wandisu ya DP abagutute ku Uganda Funeral Services ebukoto ene jegendo kujibu na kurencha kutualiwe ku Paalamenti okusiima emirimu jali sakoze kutuva ku Paalamenti tugende uwe ewaka neni tujije olwokusatu tugende Rubaga Cathedral yetujja okuva Rubaga Cathedral tuolekere Masaka Lwengo yetugenda omuziko olwokuna. Birekeraawo yakoma okulabikako mu lujjudde mu kusunda ssente ez'ekika ky'emmamba ekololo. Tetugenda kusigala nga bwe tubadde tugenda kweyongerayo. Amuliro gw'okufa kwa Birekeraawo ebukuto South ng'abalesi mu buwobi nga namu bagamba nti essuubi lya DP mu kitundu ekyo likomye. Bukedde TV etuuseeko mu makaaga gasangibwa emmanja mu ggombolola ekiseka ng'abakungwazi basangiddwa nga balaajana abandi b'ekkokodde omwezi gwa December gwe bagambye nti bo ng'aba DP gw'abajirira nga bwe gutuuka kati wabeerawo omunene mu kibiina alusuula mwaka ba. Ssaabawandiisi Nsubuga DP ewedde Bukoto South DP maama ewedde tanyiiga tasosola Nsubuga maama pailoti we nga nze ddereeva we naye ng'atuuka n'agamba mwanange ensinga bw'ogiraba kirulekirule kiddukuaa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 
we bavuga nyo kuri mbaka kuto south haji myanja babali ne get road nakabira fidi ndo mbaka aiti boligino abadoligino mbaka mumbera zonna zonna wa abantu htv ategera abantu wadabadde wa dipping asibutale jeno ne nsubuga abadde muntu nyo atinga alumiye gwangalio